Muteweta. Toshigara muloko. Mama chichiche tuliko. Musula mutya. Mwebala okujja. Bannange Abitech singa yatukoze bulungi. Mubadde temuludde tulaba. Okyaseka naye laba akayumba k'embwa kaggulu. Akayumba k'embwa. Oyagala kunsiruwalirako nze nnumba embwa. Bwe tunulako abo olabe Egypto wagisi. Ate n'akyebera mu bantu. Wamma baana bange munsonyiwe. Sizibu. Ono Lumonde yayasizza. Maama obone ku musana yasa. Ate Lumonde bw'aba yabaze n'okwenkuba yasa ekikata kati ekiri muno bimbuka. Aliwo bimbuka. Abatuuze jabbala gw'obulima awo. Jabbala gw'obulima. Nze nnimeniimu. Tunsirwalirako. Wamma akiddawo kyekiriwo. Ekiriwo kyekino kye tuliko erugogo. Bassebo ne bannyawo mulina omutya nze kinvimbi mutiini bakiddawo eyaka mu nnyanja n'empiira yaawo sikuba kati bansula ku ttaka. Nange bampita Muteweta Lukambuzi kabiri nage bulungi bwandobera gejja omusajja nzekka alina hips mu Uganda. Ndi nzaalwa y'emityana nkyamirantanda n'engende ekabule nga nze Serupekera Lukenderwa Nomba Kabira Musikire ndendera Kafuto akabbiro mmese wakipiisi maama bebi. Tulekeemu naawe engwaggwe ate gwani Omuyayiganja ankonisondana sondali yakalasu satatinku abazeeyo ebbama. Kaakati ganja abantu bano bonna bakuŋŋaanye naye nsanze wali empaka nga bagamba nti waliwo omusajja bagenze mu kikolwa nga tebambadde mu luyaaye ekibeera ekira oyagala nkole etya okivuunule ate bakuyita kuvuunula nkikwegamba omusajja yakozesezza omukyala nga tebambadde mu luyaaye tuba tutabbira nti wa bodaboda yamukuba heda yamukuba heda akati ate n'amufunyisa olubuto nti nalumya nsoma amakali munda ate olubuto nga lwa balongo nti yalidde abo tageti ate akaana akamu bwoba obwajaliddwa obubiri akamu kagenza okuva munda ya nnyina waako nga kalina oluwumu nti kaddogo nga kamunye fira nawo olyaye telusa nawe enage nina akantu kaluwa omanyi waffe abakyala ab'okumisiko bayombye nti bannalumya nsaba okulusoto n'olusoto banyoose naye ng'obuzibu bwe bwavudde akaana akawono kayonoonye ku lubalaza lw'oli nti kalusomba kaddogo akanyala katezera ni mayini ku pembe kati mute ne bakiddawo tujukizemu ebyo ebbanga byali bitya mwedumire tulye sika ensigo eka naawe batuukira ku ebyo wamma lindako mute ebyakijasi abatuteja atugira nti omwana ogatega kawaani olinga Muteweta wedda sinnamulaba engwe kati baba bategeeza nti nabyo babigamba bennyini tebabimanyi baba bakola bikole bakola kulamuwaka bakola batya kulamuwaka batya owakana oli mujazi nabyo bibaana ate kite kale ofunze era ogakiwe kirira wansi kirira paka kiri kirira paka kiri kirira paka afande mugongo nawuma wacha wewe kirira paka kiri nyamuka nojja mutta ndeka naawe naye wayambadde galubindi bbiri tokyategeerirako ddala mbwaggwe obadde olaba engu ekikwambaza ebbiri omutuufu alina kwambala galubindi lwaki naawe kati kyogamba bwe wayambadde empale eyo munda temulyanda panti eno ye bookisa yeeno kati lindako kisansisimulayiki ondeke naawe mbwaggwe eriiso liisiiyo ate okola ki ntakula ate ng'otakula kawaani otakula ku galubindi lwaki jako galubindi wetakule otakula eriiso oli musiru
olwo senga akabina ke kansiye nandisose kujja mu mpale okwetakula kati bakida sokobuuseko ku kayala bino biki kati ndi kulu connected bagambe wabazeeyo ebbama ne bampa kati ebbama nkolanga mulongooti buli netiwaka yonna esika ne wano ewona wonna tolabanga ndi connected kati guno mulongoti gwaki ogwo kakati ogwo gwa whatsapp n'abatalina data bakufuna bebanfuna kati ate wano wali ugundi Instagram kati guno gwayero otukwogera ogwo guliko omwate nga jeno Kenani. oyagala kugenda ku yesi guno gwa jeno guleke naawe linda Jeno bangi. Kenani. anange tekundetera mu kibunammwe bwammwe Ani. guno gwa muntu omu ali ku x jenani jeno megadi anange mubeerewo tukomawo oba ffe tubajala